Fresh in the day. Ono nchida vikanga music ya tandisa na yobodi ya kubanga mnyumirwa. Otufanyi malo kubanga ya jana kuba ya hiti ye ya mleta kumapu. Adobodi yao ya jiranga maulire. Fresh Daddy, dayatani koku imbo mwezi gwari gwa mukagao. Natukuba mukaka imba kari ya kagabi ya kamazike. Ngobodi yao era gamatiba na Kampala ne bana Uganda bona bona bali mukuno nyamazike. Industry ya nibango boli yawe mnyumide okakananga elabe ajifunye mubi balika ngubasi vye bitono china jukiru antie kuna nesaruni ye bukoto wenjo gerera Fresh Daddy Owamaz yatandise na yoku manejinga wa imbi Elanga ganti yesawa kwate ku talent z'abana abapya bayingirawo. Kubengeri jala anti industry ajimaze muka kabanga. Oboli atani so jitegera. Waliwo mwana w'obuwala. Gono yali ayimbira wa muwala go bayita Maureen Nantume. Ngeraje atani kiroboli awo kubanga ayimba. Yavuddeyo nagende wa Fresh Daddy eresa eno mkulu wa mazike ya manejinga omwana w'obuwala ono gwe bayita Sera tegezebwa ko nti wayingidde business y'okubanga omanejinga abayimbi ngayingidde omulimu wayingidde okumanejinga abayimbi twategezebwa ko nti waleese omuwala gwe bayita Sera kituufu bangambye mbu wa mujja wa Maureen Ye yatunyonyola munti yaliko okwewa Maureen awo katonotono okay business y'okumanejinga abayimbi eno ginamu experience omuntu bw'oba oli mugezigezi ekintu okitegeera tekikwetaagisa kisimala mu bbanga ekisoma kyetaagisa ki okupromotinga omuntu okimazi Fresh Daddy agamba nti okumanejinga omuyimbi tekyetaagisa ssente wabula kyetaagisa mikwano kale nobwati agamba nti engeri gy'afunyeemu ffe bannyanzi mikwano gye tujja muyambako okutambuza mwana muwala ono Sera era n'atugamba nti tumusuubiremu birungi byenyi byerere kale kugamba nti gwe ebbanga ly'okimazeemu n'obukujjukujju obwesobola okumanejinga ati aha okay mbasobola kubanga ekya ssente nga tekitunulidde nnyo bw'oba n'emikwano nakyo kiyamba Okay, kakati yenga artist Sera umutegekedde kaki kye tuba tusuubira ngaffe ayina bingi ebyokubawa kuba ayina kavidiyo kasasomola mwakalabye ka YouTube mwakanoonyezaayo twakafunyeko era twasosemukulakulisa waliwo akalala awo era nako ebipya bingi bigwa era temali tuyinza osuutinga vidiyo wiiki ejja wiiki ejja nemusuutinga vidiyo kasooka tutambuze kano wiiki eno ogenda alava faya maaso Fresh Daddy agamba ti music buchanga ataniko kuyimbe banga deli ya miezi ngajijo amufunyemu hera subire sayo na yako wakola kolabo ne mwana mlenzi Fresh Kid hera na tutusubiza nti January ngatanika mlindeyo ka kolabo ne mtawani wo Fresh Kid aderanga ya tugamenti no mwaka guno gwe nyini nyini mwezo kwa December musaya season watukuba muhiti hobe yo watu najiita tutya ejintu kinejia niko chifunye musente Kwenye kwa kola mkati Awa mune mbirabo miezi jiji na estatu Osoto kwango sota ni kano kukula management Namba na kulenge dembu wajiri jestari nze Jestari Kutoka la vintu vitali mbatoesa Kwa mbite kao nchi oge na kula kolabo na mtawani Kutika kwa chiko na ngele chepichuvi lao Janu alia wao ngabo mani na uja mbite kwa kutegera Atakodi ya kovoka tegera Tegera, tegera Okay, tegeza sayo matusubiwe kuka kolabo Kaja kujia na ange kenyini nchia tukumo muziki ni ayo mkia na ye mmeja kukona Muziki mpewa chito gumpa kuna nguli la u Haa, mwana kukunji na katikati Eee, ugena muta di mpiriyo ya December Awo, okay, season Season Wadewa abantu wabagamba nti Fresh Kia Fresh Daddy ono omuwala ono gwe yatandise okumanejinga wakumufuula mukyala we yabyeganye era nangamba ako nyanzi tokabawulira
Umanya vinzo chuka. Wabula, omwakulu wa Fresh Daddy, yade jukira vino abikola mungu kutu, nga manager we Kalifaga na Gatabi Manyiko, hera wenjogere la bafu mude, heza bugembe. Haka imba kasera kako, komu wala guyatandiso manejinga.